Abatuuze mu kabuga ke Bukomansimbi bagudde makasatiro. Omusubuzi w'ettaka mu kibuga Kampala amanyiddwa nga HB Matovu bwe yeesuddemu akamba yayanako amasasi mu bantu ababadde ku mirimu gyabwe. Akalulu kakatusaba akasse. Oyinza tukuba mu bukebe bwati ya gasi. Ntalo afunye poliisi bakubye abantu amasasi. Ntoka zibazikubiddemu ebigabuli yange bagikubye wali endala. Kakati eyo embeera eriwo. Kigambibwa nti ono asoose kulumba abavuzi ba ttipa nga balumiriza okumwogerako nti yatta yali omubaka wa Bukomansimbi Susan Namaganda. Nga kino kiviiriddeko mukyala we Ruth Katushabe yeesimbyewo mu Bukomansimbi North ku kifo ky'omubaka okufiirwa obuwagizi. Akaruwa kange kamuyisawo oba kamusuula kati wanaasanyirako n'atabeera na buvunaanyizibwe twagala matovu atwanukule oba akola kalulu oba takalulu tuli baana bato tuli bantu bakula betegerera twava mu mbeera ey'okutisibwatisibwa buli muntu atema okwagira mutu gw'ayagala yeyo ekibya tukuba amasasi najala n'atukwatira maasi bwe tuli bantu bakulu. Kino kireeseewo akayogaano mu kibuga ng'abantu beebuuza omulimu gwa poliisi kubeeremeredde okubakuuma. Ekisooka ne poliisi yagiwasa atujja okubempeta kwennyini za kumpaka tulina kye twagala tumanyi kye twagala tusaba DPC HB akolangaani okuba n'emmotoka y'abasirikale. Basabe poliisi eveeyo ebabuulire HB yaani mu ggwanga nti kubona alina abantu bapangisa ne batimbulula buli kifaananyi kya muntu eyeesimbyewo nga wano waliwo n'abasajja poliisi be yakwata oluvannyuma lw'okusangibwa nga batimbulula ebipande ng'era bano baamulumiriza nga bwe yali abatumye era nga buli lunaku abasasula 40,000. Kubana abakwatiddwa abali ku police statement ziraga nti alina ssente z'abasasulira okuyuza buli kifaananyi. Dick Mutebi yakusakidde guli erina ku lwa Bukedde TV1.